kwekwasa stani akamye. Ojja kwekwasa nyo stani kintu gwe. Oyinza okubanga gwe kenyiri gwe stani gwe wekema. Erinnya lyange yenze Katumba Faisal Zaidi. Naye abalabi bange mwanteekako erinnya lya Sendi. Erinnya eryo lya kuzannya naye nga nze Katumba Faisal Zaidi. Mpangaalira mu ggombolola y'e Makindye awo mu muluka baguyita Katwe, Katwe tu. Ku kyalo kye bayita KV nawe mpangaalira awo. Wendi awa makaganga wendi kati awa wendea. Emirimu gyenkola giwerako kuba ndi musomesa professionally nasoma okusomesa nsomesa economics olulimi Oluganda ne kamasi ekabo waawo ku London High School. Ndi munamawulire nago nagasoma nsoma mawulire n'emirimu emirala egyekuusa ku mawulire. N'emirimu emirala kuzannya firimu. Kati nze ndi mulambo. Butereevu. Mulambo gwo. Tata, beera muuko naawe akawako. Mulambo gwo ngukutte. Gutwali, gusigazi. Ndi musezi ngenda gulya. N'ebirala ebiba bizze ng'okuweereza era ndi mwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'omuluka gwa Katwe tu mu ggombolola ya Makindye Mutuba esatu. N'emirimu emirala kusinziira ku mbeera nga bw'ebeeri nagyo ngiweereza. Abazadde bange Mukama Katonda yangerera bonna yabajjulula naye nga ndi mutabani w'omugenzi Haji Zaidi Kigundu ekitimba Kutambala. Mamangu mukyala mulungi ennyo Embogo, nze nayo nka Mbogo. Mukyala Nantume Suraina bonna Allah yabajjulula era ne tubaziika mu kitimba Kutambala. Kale ndi awo kati buli mukyala gwe ndaba abamaama wange era ky'obola bajagala nnyo abakyala kubanga bonna mbalabaga bamaama bange ate n'abaami abakuzeekuze mu myaka nabo mbalabira ddala nga buli gwe ndaba abataata wange. Mbetereve era nze nakulira mu famire ndowooza abazungu gye bayita extended family. Ffe twakulira awaka nga tuli bayitirivu nnyo kubanga taata wange yayina abakyala babiri mu nyumba emu, maama mugole yanzaala ne maama mukulu. Kakati nga abaana weebali, abazukulu weebali. Nze nakulira mu famire nga roughly tuli abantu nga asatu mu bataano era nga bwe bajjula emmere weetaaga okubaawo kubanga bwe batoliwo bayinza obutamanya nti Katumba toliiwo. N'olwekyo olina okubaawo nesobane y'omubwangu ne bakuteerako hakiyo n'osobola okudda wabbali. Kati bajjula emmere nga omuwumbo gw'emmere guba munene nnyo kubegaawo. Sikyabiraba kati naye obubeega obwo mbujjukira bulungi bwaba lumonde watekawo omuwumbo gwa lumonde n'agira bw'ati ng'eddiiro ddene. So osobola okubala abantu twali tuwera abantu asatu mu abataano kuba waalingawo emijiji nga waliwo emijiji gy'aba baaba baffe ne wabaawo ffe abaddako ne waddawo babwaka abanga jjajja kakati twali bangi. Faji Zaidi yaliwo bamaama baffe baaliwo twakula bamaama batwagala ng'olwawo n'okutegeera nti obono ye mama wange obono nawe kati twakula twagalana bakulu baffe twakula twagalana. So ndaba nga amamesa amangi gabaako direction gasobola okwesimira ekinnyo ate kiba kinene kubagaba mangi. Kati ffe famire yaffe eri self contained abazomesa tubalina tulinamu abasabo tulinamu bapoota tulinamu yuno tewali ataliiyo. Tukola kye tuyita okumanyagana ate kati twakikola nti tugenda wamu tugamba nti katugenda wa Katumba Faisal omwaka guno. Omwaka ogujja tugenda wa jini. Omwaka ogujja tugenda wa, you know, mu mbeera gy'olimu ffe tujja buziwa kane kati kituyambye okubanga tu rotating and tusigala nga tukyali bumu. Obumulumulu tebubulamu. Nti ate ono yaguze emmotoka haya anti munaye anti wa maama oli naye nga tusigala ekitugatta kikyaliwo. Okuzannya kuno nakutandikira mu somero. Somero gye nasomera Lukalu Secondary School waliyo MDD era nakati akyaliyo kati nze nalinga mu house nga bagiyita Nsimbi House nga ndi omu kubaagala ennyo nze kuva mu senior 1 nga kasita omusomesa aleeta oba luyimba n'abuuza lunaani anaalukulembera nze nga mpanikirawo omukono. Ekifo kyonna kye baleeta mu muzannyo kakibe kyamuwala nze nga mpanika omukono nga basiga nga bagala banno era nga nkola ebyabawala ebyo nga kino kati nze okuzannya nali nkwagala nnyo okuviira ddala mu ssomero kati bwe nva mu kusoma
na senior 6 najitula mu 9 mu 8 ne tutandika mu 9 mu 9 okuzanya wa ne Kampala au ni okuvuru sida nga mabegana kati so okuzanya na kutandika da nzogana kutandika mu 9 mu 3 kyelwa kiseera bira mwako ogwo okuba nagenda enaggala bibuddo okutikira Ssaabasajja Kabaka naliyo nga ndaba mwindi nyandi mwesi wani so sinza gwera bira mwako kale okuzanya nembanga nkwagala nkulira nga kuli munze era bwe mbanzanya mpulira nga teri anyumirwa nebe manda ba filimu genzanyi ndaba nga teri anyumirwa musajja oyo azanya nziki party genzanya teri ansinga ginyumirwa kyo tokimanyi tokimanyi ate najja kati buli kyokola era kyovola abagamba tuli balabira ku bikolwa byabwe kati buli kyokola kyongera kunyika wano bobo shootinga oba oba teweera ba kati ubo concentrating nawe notwa nawe mbutufu notumbu kanogana ye manaye abantu balabye nange you know sanange nchenyu miririza mu chaga ate chimpa amanye sanga abantu out there ne bagana ye musajja gwe mbutufu ozanya so nange ne chimpa amanye bisambi bitereka ate sawa zino ulaga wa sakugambye nakugambye ngenda kuzo mwezi 12 December mchala Neighbour agula we chifechi pia ejandira ku Neighbour's sport Ereje ndaka kati nacho kunyinya tena okitegera wamba bobanga kutwa kitegede kati kambuli aba kitegera atewe baje kubera iyo wamba bemaya ekatende kasangi abempigi mwenda mugwereje andira ku chifo cha mchala Neighbour mama mumanyi bulungi nyo ku Neighbour's sport muje atendo bisente kutananya omutwaro kakati gwesebo bobo uya mutosoka kugumikiza nda kuzisigenda kubera u wasomukazi omulala zenkomonge nda kuzomwezi 10 nezi Ebukendo chari mubulanketi, tori na wadolu kumi kwa kauti, nerandi rode kubanje zarenti. Chirowoze kogwe, tocha saba wafuka mukafiri, watisape kusingira Bible, origamba chikatonda kuluna kuluri. Chirowoze kogwe, wabokone vya wakuru utoyambara, oza chimuti kondo mwekubabura, nenga sirimu ya singo kubabura. Chirowoze kogwe, yo amanya nidobozi mpita yanga digwe, vagema, bachari wange mwena, ave katende, ave nakauka, ave chengira, ave mpiji, nga 12 December, tuli yao jandira. Jandira ku Neighbour sport gamba munno gamba Neighbour gamba xwo gamba chaliwo gamba mupya guwakafuna tinga 12 December tuli jandira ku Neighbour sport kuingira just mutwaro abayimbi banji bana katemba banji chonche baza mukama okubanti yansobozeseza karakteru nayo nenjijayo era abantu wakosangoli na government ekyamazimazi nali nkumanyide eri mukupangulu kuka naye ate nokkakkana wana ate nekivaayo ekintu kino nakiyingiddemu mu reality nayagala nnyo mama wange nali mwagala nnyo kati we nafuna omukisa omuwandiisi nampa mama wange ngate nze mukakka mujali nempulirira ddala nge ngato nzambadde akati omukyalo ono nabeera ddala mama wange nga bwe mbanzanya I feel it nti ono mama wange kati nekimpa ndoozi okuyingira ddala mu kalakita okujjayo ate neyambanga ndiko ne mwannyinaze ate omupangulukufu kati nganze obukakkamu bwange bwe bumpa kalakita entuufu so neyembanga kyasobodde okuvaayo mu mbeera eyo naye nga kyokutuusa kalakita obviously mba mupangulukufu emizanyo egisinga naye mu kino nange neebaza okuba nga nakkakkanye ate era nenyambalira ddala engatta ezo nezimbuka General nga omuntu kuba ebizibu bibeera bibiri ku level y'omuntu ne level ya industry naye bwe ntandika ne industry tukyalina ekizibu kya copyright okuba nti eteeka weriri naye implementation ekyaganyeganyeemuuko kuba film industry mu mawanga ge tulowooza nti gaakula gyeri ebagasa nnyo batulaga nti film industry esinga n'amafuta ate nga kye kituufu kubanga consumption rate ya film esinga ne music esinga n'ebirala byonna biyinza okulowoozaako omuntu bw'alaba firimu olwaleero enkya bw'ajja ku library abuuza olinayo akapya kitegeeza ne bw'oba osobola okuzannya firimu empya buli mwezi abalabi weemuli kati ezo zonna ziba sente ne gavumenti eba eyingiza omusolo kuba ku copywriting etambula bulungi ne security device eya gavumenti eba ekola sente naye wano kikyabula muko gavumenti ekiraba obulungi so eyo challenge ekyali y'amaanyi okuba nti
tetunaba kutambula bulungi. Then kuleve y'omuntu emu ku challenge gyensanga bannange bempangaliramu baba n'ebibuuzo bingi naye okwasaganya oti ebintu ebyo challenge oba olimu kamera teribayo omusomesa gy'olina okusomesa ye alabanga olina kubeera mu kibiina. So okwasaganya ebintu ebibadde ekyalimu ko challenge ne so abamu balowooza baali balowooza nti sisobola kuyimirira mu bantu n'enzannya bwe mba ndi kusomera toyinza na kumanya nti nina nekyensobola okukola mu industry. So okulaga abantu nti ddala kituufu nkisobola n'okwasaganya obudde ekyali challenge. Na then ekirala abantu betusanga mu makubo eyo oli bambi ayinza okuyimiriza nakubuuza ebibuuzo ate bwe tamuddamu oba weematidde nakubuuza naye olugambo olwo naye kati kino wakikola lwaki mukola bwemu. So eyo naye baamuku challenge nti bw'oyita ku muntu nga tomuzzeemu oba weeyisiza bubi ate bw'ogamba nti omuwa obudde ate oyina ebirala byogendako so eyo naye beeramuku challenge nga tulina okubalansinga ebintu byonna. Nino mukisa nti okuva lwe natandika okusomesa mu 1999 n'olwaleero nsomesa sisomesanga ku mwana n'atayita kamasi nga nze musomeseza sisomesanga mwana n'agwa economics oba oluganda kati nsooka ne creating embeera nisooka tusekamu because bw'ojja n'otandika serious work oba oyina ky'obasubizza era bajja sigala nga bakyogerako mu mpolampola eyo. Kati nze bwe ntuuka mu klasi nsooka ne mbabuuza filimu mwakiki mwalabye Karolina kuba nze musomesa nze kakusomera kkiriza omutuuma amannya ge abaana gye baagala nze omwana mukkiriza okumpita erinnya lyawuliriramu emirembe bw'aba akikoze kunnyiiza ne kitannyiiza kati ne kuba nina amannya mangi abaana mbaga nti nze Katumba Faisal n'amannya amalala kati mannya kiggwe lyowulira n'owulira gwe kakwaya gwe kasiita gwe guunya kane mbagamba baasi kati awo gonna gange lyowuliriramu emirembe. But because olw'okuba abaana obasigamu mpisa nungi era bakuyita mannya go Mr. Katumba Faisal bwe tumala okusekamuuka awo ne mbagamba where did we stop ataina notes embako nevaayo naleka exercise ani ataakola exercise nsonga eba nsonga era buli omu n'agusalira mune nti mu butuufu galamira koleki so kaakati nebikiba nga kinyamba nnyo okubalansinga ebibiri ebyo kubanga abaana n'okubazanyisa firimu mbazanyisa naye n'amanya nti wali tuba tuli mu firimu wano. So abaana they take me serious bwekiba nga tutuuse mu kusoma ate bwe tuba tuli mu kusaagamu yani tusaagamu kubanga omwana buli omu teekawo gaapu ennene nti anze ndi musomesa ndi waggulu then nebyosomesa ayinza okutabikwata naye omusembeza n'abanga alaba at least waliwo ekibagatta. Tekisoboka era mu buli ngeri waliwo w'ogamba naye kati nze personally nava butonga mpumerwa nnyo empuuta ensiiki ate empuuta ewooma nnyo nga oji okwatawo kifi fumitamu akati ngeyokya yes ng'oyimiridde ate n'olya naye kati olina woogambira nti omulabi wange anaakiraba atya nawomerwa nze mpomerwa nnyo fene ate fene owookuluma si binombo bamusosodde nebamuteekamu owookuluma oyo omuwula naye kati olina wootuuka ne bwomusanga ku kkubo ono gaha ngenda kukola nti era balina kumu njagala nnyo ekikajjo naye nkirumanga ate empangu yobwe nti ekikuta ekyo nekigira bwe kiti naye kati osanga bakitadde mu kaveera kati waliwo ebintu by'otalina kusigalako olw'omulabi wo kuba alina levo wakuteeka ndi musomesa kati abaana bayinza okusanga kati life eyo mu buli ngeri olina okwekaka nogaa wano bayinza okundaba obulala. So film industry era naye erinawo ekulimitingamu kubanga omuntu akulaba ku screen ye alina waakuteeka kati bw'olwana wejje waagamba bwekyo tulowooza nti iye atudde awo n'akugyamuuka oba obwesige kati olina okwadijasitinga noga nti